Bwe tutuukidde ku kyalo Kazinga, tusanze abatuuze bali mu bukuukuulu nga beebuuza kiki kye bazzaako oluvannyuma lw’okusanga ng’ebibanja byabwe bisimbiddwamu obuyinja. Bano baliko omuntu enzaalwa ya Buyindi gwe balumiriza okuba ng’ayagala kubasindikiriza okuva ku ttaka lyabwe, bo lye bagamba nti lya Bwakabaka era baludde nga bawa obusuulu ku bibanja kwe bali. Zaabuza nti ate ettaka lya Muyindi naye nga ettaka lya Buganda Land. Kuba Buganda Land teyandikiriza kukwata ssente zaffe eza busuulu ng'ettaka si lyayo. Ffe tuli ba bibanja, tetuli ba ttaka. Era tuwe ebibanja byaffe tubadde twabiwandiisa mu Buganda Land Board, tubiweera busuulu. Bano bagamba nti gye buvuddeko Minisita omubeezi ow'ebyettaka Sam Mayanja yatuukako ku ttaka lino era n'abalagira bagire nga bakolerako okutuusa ng'amaze okunoonyereza ku birikwatako. Si oluvannyuma ennyo ng'amaze okwogera wali eri mu bantu twamukkiriza emmanga ne tumulaga omuyindi w'ayita. N'ayimirira eri emmanga ku faamu y'omuyindi n'atugamba nti nno buli omu akozese w'akola ki w'abadde akozesa bwe tusigala ng'ekintu kino tukinoonyerezaako. Era buli omu abeere ng'akozesa awantu we w'abadde akozesa. Minisita Mayanja bwe yajja n'atugamba tuddemu tukozese ettaka naye ate bwe yavaawo ebigambo ne bikyuka ffe tetwamanya yeekobaana n'omuyindi ababikoze bitya emmere yonna bagisaaye wano tubadde nga tugyawo school fees w'abaana tubadde tukolewo emyaka gyonna kati tetukyalina kye tukola tetwebaka ebibanja byonna byonna babitutte baagala bitwalira ku bwereere kati ffe tukole tutya. Tewali cause of excitement abantu twali nabo bonna mu meeting twakkiriziganya ebintu si byankizo bino twabissa mu buwandiike Nakalyango atayagala nteesaganye yaliwo era agenda mu maaso ne kesi ye mu kkooti n'omuyindi omuyindi yakkiriza nti waliwo ab'ebibanja namba ne identity gitamanyi bajja gituukiriza. Ekyongedde okubateeka ku bunkenke ge majja agaleeteddwa ku ttaka lino nga kati bagamba nti n'okulinnya mu nnimiro zaabwe kuba kutunda mwoyo ng'amira ensanafu. Ekyabasirikale twakikkiriziganyako. Minisita Mayanja oyogeza birimi. Emmundu zifuuse emmundu. N'ogeza okwata enkumbi nti ozze kkola muwogo oyo. Emmundu bakookinga. Nakati baba emabega mubalaba. Amagye gakwataganirawo n'ebyettaka. Minisita Mayanja agamba nti alindiridde lipoota ku ttaka lino nga kwagenda okusinziira okulungamya ku nsonga zaalyo. Final report ejja kufuluma nja kugireceivinga tujja kuyita abantu gisome mu lujjudde era ebeere implemented. Ettaka lino kuliko n'essomero wabula nga byonna minisita agamba nti waliwo ebyatuukibwako okulaba ng'embeera teva mu nteeko okutuusa nga bagonjodde ensonga zaalyo.